tavuma muzuulibwa. N'obukiikulu naye yasiini gaweesa muliwa yasiini jime abali okumpi abamanyi nti mukoze bannange nsaba munkubirire ku bantu bano mu ngalo bangi bakoze haruna mu biru yabadde mu mmere era bwe batewoomye oyo bwe baŋŋamba nti maama afudde nasitukirawo saaleeta lugoye saaleeta kiki saaleeta kiki ne ntuuka wano nga si nakintu nakitya nakimu bwe ntuuka wano nno nga tewaliwo kiriwo ne ŋŋamba oh kaakati tukoze tutya wanasooka mu ddwaliro ne ntuukayo tukonfam nti maama akoze eki onomwanyi nakya kituufu nanga kituufu konze kale maama asooka abeere wano kankubira aba funeral service agire mu kitiibwa kyalina okugiramu sikumusitulira mu busuukasuuka biki biki ne bagala agira asigala mu ddwaliro naye ŋŋamba kaŋŋende ewakojja tulabe bwe tukola ki tubeere mu mbeera etagenda kutuswaza ne tutuuka wano nga nno tetulina abasajja bano bakavuma okumanya abazibu ne batula ne bakola erimu ssente mpitirivu ne tunuulira abasajja isaaya siinya ne bagala abasajja mmwe tugenda kukola mbaga ne baŋŋamba Meseach teri mbaga gy'ogenda kukolera maamawo ndala goloza maama wo singa amuwangaza emyaka egisoba abiri obadde ogenda muspendingirako ssente emmeka kkiriza ozispendinge kati ne ŋŋamba nti ne bansumulula omutima nange ne ŋŋamba kale ekijja kikole ki ne tutandika naye mbakakasa nti byonna amatiri bonna gano ge mulaba bakojja bamaama mwenna abali awo mikwano gye gibikoze nze sikute ku ssente yange yadde sinji ekikumi kwobwedabulizengezaako okukwata nga wabawo akola ki ampeerezaayo nga ziddawo mufunze nga nzirayo nti siina kyenkoze ki kyenkoze abali e bulaaya ab'omu amerika mwebale nnyo bwe banabanga mufunye emeseje eno mwanyina zeddamali sekamate grace ne muvawala mwebale bye mukoze obubaka butuuse ab'e canada mutabani waffe muzukulu wa nalubega obwedda ali mukaaba katende katende guma mukyala wafudde ekituufu manyi mubadde mwagalana nnyo but be strong ya fenna lyekkubo katonda bwati wadde bwakyuse ensi ajjawo ebikaddi ye n'ateekawo biki ebipya abali e canada muwala wange nakato ne tiimu yonna obubaka bwe muweereza mwebale nnyo mwami frex kabuye ab'e boston bayise muggwe obubaka bungi butuuse omwami we bakojja bwe nali nfa amagulu ng'ensi eyogera ebigambo ebiyitirivu nga sirimu bwagenda okunzi tansaba osituke mukamaka situka kabuye ensi yayogera ebigambo mwami bulira omusajja oyo nga faani wange kwanza nali simumanyi twasinkana ku convention ndaba omusajja anfuuwa ssente bampadde obusente butono obangambe genda kuyimira dola 15 genda okola musajja anfuuwa bufuuyi anfuuye dola 15 mu 2026 ebiseera ebyo sinte zaalinyira oba nowaawa oba atabidde eŋŋamba obagenda zinsaba era olwaka ku stage nadduka buddusire nesibira mu ruumu musajja ta 15 ez'ebiseera ebyo zaali nyingi kumba omusajja afuuse mukwano gwange era bwe yawulira nti ndi mulwadde yalinnya ennyonyi n'akola ki najja n'addayo mekon georgia ewali amaka gaffe n'omukyalo mundabira n'ategeka abasawo basatu mu butuufu antwala nga nayakkiriza nti nno sirimu ya nnuma lwaki ŋŋamba bwentyo omusajja oyo yantwala mu malwaliro ana nga buli gyabawo okunkebera bamuwaliriza okusi negative aga mulimba n'agenda ew'omulala waliwo omusawo dr nwasu ye yamukonfaminga na mu cameroon n'amugamba gaya ali clean wabula ekimutawanya olwo ne bazuula nti na panic attack anxiety nzita bikoze bitya nayina simanyi nayina stress mungi byebyali bintwala amagulu ne bazuula nti ninamu bacterial infection effect nebagikola ki ne bampa eddagala lye bampa era gannuma nakati gannuma naye tuli bulungi okusinga bwe twali ndi mulamu lwagayo thank you so much my brother webale butanjajinga njagala okwebaza bakama bange okuviira ddala emengo kamanga obedda sina kukwotako naye nga njagala nva erinzikakkane
owekitiibwa Ssekabembe, webale nnyo kujja. Nsaba Mukama waffe akusindise omundu abikugai Maama akoze eki, Maama agenze, naye mwebale nnyo kunjagala, mwebale nnyo kubeera nange, mwebale nnyo kunzikiririzaamu. Ninayo n'abantu abamu bo balowooza okwagala Kabaka n'okwambala ekanzu n'okuyimba ennyimba endala kwagala sitaani, era banjajiga olw'ekyo. But it is okay. I'm proud to be what I am. Nenyumiriza mu kyenkola ki? Mwe banzaalira. Olwanzaala nasooka kuba Muganda, ne mbeera Omukristaayo, ne mbeera Munnayuganda, ne mbeera Omufrika. Teri lunaku lwengenda kukyusa kuba Muganda, teri lunaku lwengenda kukyusa kuba Munnayuganda. Ndi Mukristaayo, bakojja bange Basiraamu, naye ndi Mukristaayo. Kubanza endowooza nti akasejjage.